Naye gwe bannanga abayimbi balina ssente, mugambe balina ssente maama ba blusiri bajjuza bitya. Cindy, Cindy yabadde ayimba kimu bibiri, big up Shiba, big up Shiba n'engamba. Ati bafaani, bafaani mweyuliza bwerere, abantu bano bakozi ba ssente, bakozi ba ssente. Cindy yabadde anyiridde nnyo, Jackie Chandirunga anyiridde nnyo, Lilian Mbabazi ng'alabise bulungi nnyo, show yaabwe naye ana yabadde Uganda mwina ssente. Wallahi kino ekivvulu tebakiranga mbu bino enkudi, ozambe mukundi, enzambe mukundi, bannanga enkuuka wa! Ekivvulu kino wallahi nayitanga mu ttawuni nga ndaba the reunion of blue cities mananga biki munkudi muozambe naye nga tewali nnyo byamaanyi baalangiranga eri eri tebaalangirako eno mbw ate ekivvulu bakipika ennyo naye abantu bajjudde bitya abantu bajjudde bitya bannange Cindy Cindy ngaako n'amazina Shiba ngaako n'amazina bannange Shiba ne Cindy ne bewahaaka haaga bannange ze beewadde nga nyingi ne bewahaaga backstage ne bewahaaga ku stage ne bewahaaga ne bewahaaga ne bewahaaga nze nabaddewo kale ekituufu saabaddewo naye nabadde mbiraba abayimbi balina ssente mugambe naye mulwaki ffe tukeera nnyo olugambo bayina emaaso awo njagala kwesonyiwa lugambo lwakuba olugambo mmere ya mwoyo food for the soul I cannot wakirindira kale nali nfunye omusajja wange naŋŋamba mbu abantu be bamugamba mbu tojja kusobola muwala waaku apu alina lugambo ansigaza abantu bakaaba oku apu kaabulinga n'obufumbo ontwale ssebo mbone ebone mbonzije ku lugambo.